Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Erinnya lyange Nzirumala Shadhili, omwana enzaalwa mu Mukono. Mu budde buno si mirimu gyange kugyogerako, wabula ensonga enkulu okubeereka nti mbaddewo ng'omujulizi nga Sheikh Abbas Senkuba atuula mu ntebe ye. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala amuteeremu obwangu. Kibeere ekiraga abantu bonna nti olunaku lw'oyingira mu ntebe yonna n'ogituulamu ebaye olunaku olulala lw'ojja givaamu. Oteekwa okutwala obuvunaanyizibwa, oteeketeeke by'okola ng'oli mu ntebe yo, naye ng'oteekateeka bw'onaabeera olunaku Allah subhanahu wa ta'ala lw'anaaba agikwasizza omuntu omulala. Olwaleero luno nkakasa mwenna abaliwo nti nze nabadde district kadhi okutuusa olw'eggulo oba okutuusa mu ttuntu lya leero ono lwatuusiddwa mu ntebe mu butereevu. Nsaba Allah subhanahu wa ta'ala amwanguyize. Mu batono b'enkoonako ye mukadde wange Pastor Rwandasa wa Bishop, ye chairman wa Interfaith mu Mukono, mu Greater Mukono. Tubadde tutambula naye. Sisobola kwerabira kukoona ku Dr. Farahat nego tutambudde naye obulungi mu mirimu gyaffe gyonna. Maliriza ebigambo byange nga nkuutira Sheikh ono Abbas, kyokka nawe bw'obeera mu bukulembeze kkiriza nti biyinza okubeereka nga bikkwatako. Abantu abasatu be beetoolodde ofiisi zaffe. Mulimu abasuubuzi, otambulanga nabo bulungi, bo n'ente n'ezaala enkya bagisala bw'aba alengedde ssente. Kyajjanga nakyo olwaleero okirowoozangako n'omwanukula enkeera waalo. Abookubiri be bannabyabufuzi b'ekizibu kyabwe. Black akumatiza afuuke white, naye tambulanga nabo nga tubaanukudde ku olwo weewooyo obudde. Owokusatu babeera baavu, ye ekiki kyaba ayagala kikolebwe mu budde obwo. Tobeerabiranga, oteekwa okutambula nabo. Gondera gavumenti, ogondere obukulembeze bwa Uganda Muslims Council. Omanye omuntu wa wansi asookerwako ti ye mukamaawo mu bukulembeze bwaffe. Nsigadde ndi Sheikh Nzirumala, former district card. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rawdha Islam Media, taking dawah to the next level.